Abatuzo kuchalo bulinde mgombole katika mudisi yeruweru bagudemo echeka nguva sanzo mwana wa mnabwe. Ya wambidu angatidwa mkambwe. Nomlamu ni bagusula monsiko. Ati doi na mare Chris ni wemi yake kuminga abada sumira ku Bless Future Primary School mchibine chokuna. Ngo kuwambi wa yabada tumidwe gulo kune nkuwe zabadi zireketua. Okumbi ni naikonte zabadi zikunganjizidua. Omvuka puli jagu za njine nku. Mwana yabada ze kumula nkuwa nukubu. Kati mwa nukubu wa awe ba mgini wa mtuwala. Tiyakanti haka mama we. Biro ya nilache mwa mama wa kuma unu wa kumbe mwede ya mama. Okuvolti baze mukumala banayinga kirebezibwa anti neji yatumiddwa teyatuuse kubenkweza mutumiddwa zasangiddwawo. Badanso kumunonyo okutuusa lwa musanze nga yatiddwa nga kirebezibwa teyasoose kusobezibwako. Poliisi etuuse ne mbaya y'enkonzi y'olusu ne batuusa ku muvubuka yennyini eyatumye omwana okunona enku. Abaluze bagamba nti kati batambulira ku bwerinde olw'ekiwamba bantu ekisukkiridde mu ggwanga. Ekiseera kye tulimu kizibu kya kuwamba bantu era twalowoozezza nti abaana bamuwambye abaana abaagala essente. Tusaba bakyamani ba LC1 omuntu ng'azze mu kitundu mumuggyeko ebbaluwa emujje gy'avudde amannya ge mugafune endagamuntu mugyokeseemu. Omulambo poliisi ekututte mu ggwanika okwongera okwekebejibwa. Omwogezi wa poliisi mu Savannah Region Paul Kangave asabye abantu okubagulizaako ku poliisi mu bwangu ddala ng'afunye obuzibu bwonna. So kya nnaku nnyo ekituuse ku kyalo kino era tukivumirira nga poliisi era tugenda kufuba okulaba nga tukulira ddala okunoonyereza okwekomeredde. Ate waliwo omulala omulala teupesa Najjembo w'emyaka 16 abadde anaaba enkoko njeru mu disitulikiti y'e Buikwe ku kyalo Wabiduuka wa Smart Sock wambibwa abatemu amukubye kalifoomu. Abadduukiridde endu basanze Najjembo agudde eri nga ne kalifoomu agambibwa okuba nga amukubiddwa atandise okumukwata ku mutwe. Bwe beetolodde okunoonya bagudde ku Fred Mumiru amanyiddwa nga Friday omuvuzi wa bodaboda ne Frank Kato omutuuzi w'enkoko njeru ne babakuba n'okubatematema. Simanyi na Najjemanyi. Nenwana n'amaanyi mangi ne nkola ki ne kati ndowooza ye ngeri blouse eno gy'adde n'anuuka n'emuvaako mu ngalo n'enziruka naye okutuuka eka nga sibitegana. Bano tubasanze mu ddwaliro lya St. Francis enkoko njeru mu ttuntu lya leero nga bajjanjabibwa nga banyiga biwundu era beeganye okuba n'akakwate kwe babadde bawamba omuwala Najjemba nga bagamba babalanze bwemage. Bateeka mu lujjudde lw'abantu ng'omutanya na musango n'afiira obwereere kuba omusajja engeri gy'abadde antemyemu ejjambiya. Sikuni madena denfili tebele, ngande saba na manga abatu. Ngambo yuko jia mga jontu wale kuwa, eka na jana ande ita kupilipichi. Na nyingira mwenyuma zijio sente mwwe. Kuna nyingide mwenyuma na gezo uli abatu wali wabwe bakubando. Kwata. Wadenga abasirikale okulinda bambega abapoliisi okuva ku kitebe kya Ssezibwa e Lugazi abakulembeddwa Prof. Namukasa abasibye mu ddwaliro enkoko njeru nga baliko bye babuuza abasibye baganye okubeera ku nekiboogera nga ne kabanga lya poliisi etuuse okutwala abasibye Lugazi wadenga eddwaliro libadde likyabalemedde nga lyagala basooke basule ensimbi z'obujjanjabi. Masuula Navuga ne Henry Nsubuga bye bakusakidde gwe mu Kulabukedde TV.